kati bebe kuloga nti anywe njaga chekigeno mumisa obukulembeze munseri mu Bobi Wine nga ayagala obwa president ato jimira mu takingisa obwa bayimbi kicho tegeza chenjagalo tegeza ti munsinga Bobi Wine yachuka natuka ku level yo bwa president ato mu takingisa obwa bayimbi. Kuda final channel kuri onakuwa yote neje jayo chuli mchifuja njau tuli ku National Theatre jayo chuli wanji sibo chintu aliriza saa musanva ontandiko funa nzikiza nga sitegere misuwanga jintu jero rusi nywa edini tewe rakao nekwatira munti wosuka emyaka weji ti osobola okusiba sibo eraje jino era bangamba wetuka musanva nga silaba nywe nga nywa nzeje kitundu kiba kimala tuli ku National Theatre uma umo bukulembeze bugenda kuchuko bukulembeze obukadde go bulabyo otya kewubadde mu kirimu tubuyigidde mu buyigizi nti sindi asoroba ko president naye wadde okuba ka press conference ka mulema yali azaala obudde yabuwa prince ayonsa matagamutawanya sindi wumula oyo nso omwana olabile prince akomawo okola ki kutereze byasuba ingeri jaza do mwana ngaliko no mwami sente za feza uma tezili at stake tutufunye mu okutya sindi wumula yes atefina fina masanyalaze kuba treasurer wabate wali amuvuganya kuba se kuita legeno sinza mugana yino democracy ne baba yamuvuganya nja mutu nula mukwati sina mumanya kubanga entalo zibadde nyinyi nyo wakati wa fina na fina yes. Simanyi alima namakula simanyi sindi ekisanja cha mwechiba de cha kulwana lwana temuche wa kitibwa alimo fina masanyalazo liku mukazi omukulu omutagula mutwe muumule mwenna Uma umelina mugaso chimbayini uma omugaso gwayo guina kulabika kati eraba upcoming artist bagendo funa nti bali abakulu baze bamanyira kutola musimanyi mule moto ka muuma gaggawa atagaggawadde asokodde asokodde kakati mukusokola okwo abayimbi abato oba n'abakadde bategedde why they have been out competed on the global market you cannot compete on the global market nga gwe bintu bya kutola mu bampadde milioni 3 kumbaga you will not compete with diamond abali mu structure by Nigerians baina baina labels kati eno uma wenebe restructured bajja ku presenting abafuneyo ka budget babenga basobola okwewola munno mukabyo omuntu akole video y'emitwalo gumu ekitundu ogwa dollar avuganye diamond ki avuganye Davido ne Bana Boy neto sobola ngo yimba mbaga simanyi bampise ka mwenge milioni 2 umereka wa UPRS yo uma ino ko yo gera byo nate UPRS yabade ino bivunanyizi ati UPRS ebikola nete funa efuno obuzibu ntitakanya na bayimbi so UPRS otambula obulungi yeta ago kuba intandem na bachi intandem sikategedde wamu okay enkola gana ya wachi ya wamu ne kati abayimbi obate organizing ne UPRS ogisasira ebasange wa newe bafuna organized structure kitegeza ntino UPRS is accountable. Banabali organized by Jajikolako checks and balance. Yes. Mauli legata ambo didenyo ku Kingi Saha ni Bebe Kuru. Na Bebe Kuru agamba Kingi Saha alinga ye frontline candidate waba yembi. Nenga Bebe Kuru tamulaba mugaso. Bebe Kuru changu nyo butamulaba mugaso. Na yeka star majority baba mulabye momuchi. Mugaso. Mugaso. Kumenso nga jeye kwasa. Uganda ya jimenya wo. Wogamba saa nywe njaga. Nenga tekulibu julizi. Oba evidence ngo gamba ya gamba. Nenga neche ya gamba te ya gamba nywa. Ya gamba ndi wabi nobe na speech tuwazikolachi. Tuwaziraba. In any case, eno tetuli ku university mbu tunonya professor. This is a music industry. Erimu abantu abanywa ebintu ebyechi ebyenjawulo nga naye nyinyi alina byanywa. Bebe Kuru. Bebe Kuru anywa ki? Hennessy. Ademanyi sigala. Hennessy tanywa sigala, kamioni wa sigala, waliwo wenkwacho, waliwo wa mairunji. Wakakomera yanyu. Bannanywe bali kateno industry tenonya professor. Enonya muntu ali willing. Kati saa is willing. Ayimba tali ku pressure. Kasenta akayinamu. Kati Bebe Kuru ganti anywe njaga chekigeno mumisa
obukulembeze munse eri mu Bobi Wine nga ayagala obwa president ate ojimiramu otya King Saha obwabayimbi kyekyotegeeza kyenjagala otegeeza nti munsi nga Bobi Wine yakyuka n'atuuka ku levo y'obwa president ate omma otya King Saha obwabayimbi era olubuto lukuluma olya menvu era ononya wambazi abakubuulira kati n'olwekyo ensonga ya Bebe Kuru neefa owuwa gwe yalese gwe yanominatinze Morris Kirya teyategedde musajja awangudde zi BBC Awards wangamba BBC Africa ebyo byonna bya BBC Africa naye ku gulawundi kwali omuyimbi omutamanyi Morris Kirya nze Morris Kirya nnyimbira bulungi n'empisa ayina n'okusoma yasoma naye kye twetaaga wano Tuetaga mtu agenda kuunifying abantu kati Morris Kirya amanyi izi. Amanyi chatusa ku izi ntino ye kubye buloka. Ochitegera. So you need an artist alirating. Ainamu kusente. Ayakola. Morris Kirya kye kyamutiisiza kuba yawanisa. Morris Kirya yagenda n'azaala omukazi omuzungu. Buli w'ozaala omukazi omuzungu tekikoma kuzaala. Kati omuzungu ye yamugambye. Oyagala agenda Uganda. Ndiye. Ntwalira Jennifer ku ssomero. Bw'omala omutwala yogoli nnyonyi. Kati bw'omala byokola e Uganda omunkomezeewo ku mukaaga. Ng'akikola buli lunaku. Luno lwabadde ayagala okujja omulonda yagenze okwebalama. Abadde balina mulonda ali nnyonyo naddeyo. Anti yo muzungu kyagamba kuba y'ebyokulonda tabimanyi. Nkubuuli ozaala mu muzungu. Bantu bameka b'olabye abazadde mu bazungu nga balina abaana baabwe wano. Ozala muzungu obanga sipamu donor. Yes, omwana toli mutwala Afrika ng'omutwala yokola ki. Kati Morris Kirya kyatategedde nti ebbanga lyazaala muzungu muddu awulira bamugaye genda oleta akagaali k'omwana gwe bya Uganda byebiki n'atuweereza ekiwandiiko si kyasobodde ngenza okulaba anti baga oba ogenda Uganda kozesa ku credit card yo ayina baina ya famire ndo nkutidde ng'ate ogyonoona kale omukulu n'atulabako bw'atyo twagala abeereyo bulungi alabirire famire ye ebyofuga abayimbi tajja bisobola na bisobola Morris Kirya eno industry y'abapangulukufu ofuga kabako n'ovuga zigidi omumanyi koko finger oyinamu oyina karakita simanyi noonya mukazi gwenzina osange bano simanyi kididi osange ababandi simanyi yayimbye luyimba it is complicated kati oli abyesonyiwe ekyokubiri Bebe Kuru wakunominatinga oba ogudde lwaki anti baba balowooza kati bya politics okitegedde politics Bebe Kuru gwaliko takola anti kati kiri Bebe Kuru bwakutaka engalo n'ababadde bagenda okulonda bakuvaako nandirowoozezza musajja engeri gyakubajjaze gyokuba eyayero evaamu akasente bandironze nnyo nti finance anti kati olwo kyabadde kiri divided kuba ne Saha yabadde amaze ofuna omukono gwa Bobi Wine okitegedde kati awugundi n'ayiika Morris Kirya kubanga newadde mulungi Bobi Wine weyamuwa Bebe Kuru nti ekintu yasoose owandiika nti alowooza Morris Kirya Morris Kirya n'agamba kati nzijja kati oyo abantu badde bamulabanga pepeti wani wa bebe ate ng'eno Bobi Wine amaze okuwa Saha omuki kati Bobi Wine wasayininga ate ng'eno Bebe Kuru ayogedde nga tugenze mu politics ate nga Bobi Wine mukuwangula akalulu yeekansa omwana oyo tabye kalulubo yabba Museveni mu Kampala na kati Museveni akyalojja jaja eki abayimbi abakulu ngaaba Moses Matovu siti bakyakulanyi misa kibaani abo ababaddewo nga basustaininze ebbanga lwaki tebajja nnyo mu bukulembeze buno tebasobola bali detached ku bayimbi abato misa akyamanyiki ku bayimbi abato ne music ne beats ezigenda mu maaso misa akyabimanyi misa akyalina abantu abagula music ku Spotify ayimbira ku papazi sport abawagizi be naala bakaba ku katikkiro mayega naakubira ku bantu bejjambo local music ono w'okufuna sente mu mbaga tebeetaaga leadership ono kubanga ono leadership gwe tugendamu wa digital marketing digital marketing music omutunda otya ku Spotify ofuna streams mmeka bamugula batya kati misa kibalina tula wali Maria Mundagire gyewanita kawalya afirigo ne balaba kubanga n'okunyiga muntu ono tunyigira ku speed fa abaana abatandi bawaddekawo ku finance kuba big guy we yali atema akasente kabulabula abantu abakulu baba n'ebizibu baba banja poloti balina ebintu mu revenue waitaga mwana muto ali focused ku music bigaya ine byabaana child support simanyi donezera duse n'abaana twetaaga omuntu ali soba ku finance this is why mbadde njagala either sewa oba chaga senga chaga alekayo nywa bero mutuntu tumuwo obwa tulejala yes
what treasurer you need to be able to see backward and forward chi linkages. Oyino kumanya shortcomings. Oyino ba oyina muku kamas. Tojja buzimbo yagala wa treasurer olimularu. Kale katukulinde tulabe embera bwene tambula. Embera bweto bwegeno tambula mulonde King Sir temwebuza ibuzo bilala kubaba no bayimbi. Tetulonda professor we Makerere ti agenda kulira university. Tetulonda agenda kulira technology. Tulonda muyimbi abanyibo muenge nkwacho byonna abasanyufu kunama. Kati awo tulonde gwe baagala. Kale it is the final channel to chaine jeja ichuli tuja kuba tumufuna masa nga tumweyo. Mama lenyo kunja galamba laba mumpandikira mwagalamba de mune muli banji mbamba laba. Nako zino bakwagala kuda final channel. Banja gala nyo tibayinza. Jeja so bright. Kajaja akambala obulungi akalabiko obulungi jaja abera mbazukuru wano waliwo jaja izonyumya na bazukuru tali wota kujja jaja wa mumulala alitake mulwadde tukusasidde nyoka tolubwama ajawona echendo obwenda yazize sente yakozwe muyogera nnyo namuwadde 10 nayogera namuwadde 3 nayogera please yes ngasina kota walaje tenti we yabuse tenti najirabye Nde buli muntu agenda agambolanya yangamba olanya yangamba woba walinda olanya nafa notulabe yagamba okujjako ngonoddayo nomubuuza feze tubimanyi kubanga kati biliko clarification wabolanya yagamba twetagere olanyo tuka kasanti yagamba wali wali olanya ngere tenti je yajizunziza tenti era yali amolo nomuzimu gwabuse gudda juba eno wala tuli mu Kampala kwa zeri mba Sudan tujjako nonyajo jaye chuli bagala nyomba agalira ddala kale kale.